Bugembe akake kawedde mbe yazanyidde ku mutwe bamuyiga. Spice Dana akoze akayimba akatyankalanyiza eggwanga kalitadde ku bunkenke. So nga Dax Kateyo ne Gerard Kiweewa amuluyimba lwabe olupya mulimu ebizuuse. Kale Victor Ruiz yete weerabira atyankalanyiza essomero era nga byonna ngenda kuba mbikutuusako. Nkwanirizaako nnyo mukwano ku YouTube channel zino zikyasinza okasuka mayengo gazo ewala ddala nenga kansoke nkusabe video eno mukwano gimpeleka like mberenga nga kuwa mu bujjuvu ya liking aka video kasobola okutambula ate oboolyawo ensonga zitambule maridadi sana. As usual, we are proudly sponsored by Biva Organic Nacho and Health Products. Nenga musoke muzikirize nga sinatandika story ya lunaku olwaleero andi musanyufu nnyo okusooka okutumira ku bantu abetuyina abakyasinza okomentinga ku YouTube channel zaffe zino zombi. Omu kwakutta kati mu kubeera nga akomentinga ku buli video yaffe mwana muwala bamuyita Agnes Dan. Tetumanyi oba oli mulenzi oba oli muwala naye nga gwe Agnes Dan tukutumiddeko nnyo webale ku komentinga ku likinga n'okusharinga video zaffe. Mire tukutumiddeko Samuel, tukutumiddeko Mikolo UG Best Weddings, nawe tukutumiddeko Justin Jingo, Christine Kyomugishaka, Mariam Zamzam n'abalala mwenna atubatumiddeko. Nja kubeera nga mbakoonako mpola ate ne comments zammwe zigenda tandika okuyitanga mu video zammwe. Buli comments zemuteeka zemukomentinga nga mu video eddako ziscrollinga. As usual, Hajat Kaloddo akugamba nti musomi wa dua ajja kuba akulombere dua y'ensonga. So gwe wenna atawanziwa ebyenjawulo akugamba jangu akulombere dua amuguna omwaka omujja. Nkale katutandike obubaka obw'olunaku olwaleero gano gwe tutandise nago gasanyu ate bijandike ntya. Spice Dana avudeyo nakola akayimba akamanyiddwa nga obake yatumye ekigula luggi. Kano nakayimba yataddemu obugambo obusonsomolo kosaako n'okusosonkereza abadigize era tugenze okwekanganga keyataddeyo nga ka promo aku accounts ze ezaku ez'emitimbagano abugenze okukya enkya y'olunaku olwaleero era nakati wenjogerera nga keekamu ku kayimba akakyasinze okutrendinga ku TikTok. Abumu ku bubaka obwayise mu luyimba luno yagamye nti oboolyawo kinaaba kitya ng'abanywi bazzeemu okugunywa nga bwe baagunywa era n'akubuuza nti gwe weteeseteese kwambala otya. Akwegamba oluyimba lwa Spice Dana ndoza lwe lumu ku nnyimba ezigenda okusooka kola hit angendongezemo kola lwa nsonga nti abantu bangi bavudde ne balaga much interest mu duo eranga challenges just eziso obuyisi mu kapromo kano ne TikTok atanaba kubanga sayo original sound anaye abantu bamaze dde okumulaga nti oluyimba ne bwotaluleta right now achetwina sofa achimala katululindirire ate oboolyawo tunaaba tuludigidirako. So nga ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Victor Rus omwana omuto ddala mu myaka nenda bikoko sako anentambula ebyo bimufananya obuto naye kati music gwakuba alaga nti musajja mukulu atuludde ayabadde agenze wanga kyaddeko akusomero erimu naberanga bwacho ayayanirwa abaana abo buwala nabo obulenzi okusinzira ku buyimba bwe abambi bwazenga kuba obusonsomola abantu abenjawulo bunono obuyimba bwe yasinze okubeeranga atekera bakiyita batya munyambe kabasoma Oluganda ne mulukuguka obuyimba obwasinga okubeera nga bukwatayo obumuku bwayimba buli muntu n'asituka n'azina ke kayimba akamanyiddwa nga simanya oli mu bwongo nkolera is it like that it is anakowe kikomando sisamwe valonly anyagala love story avikiva ku byokuyimba lwero oluyimba lwembadde mbategeeza. So olwabadde okulinnya obulinnya bwati kusomero audience neberanga ekyankalanyizibwa anti n'okutambula obutambuzi okulinnya ku stage kyabadde kizibu nnyo era yayambiddwako abakanyama okusobola okumulinnyisa okwambuka ku stage naye nga singa tekyabadde ekyo yandibadde tatuuka olw'ensonga nti abaana bambi mulaze nnyo love nga bwogenda maaso n'okubeera ng'omulaba nga buli student agezaako okubanga amuyaayaanira at least ng'ayagala kukwata bukwasi mu ngalo ze. Wandibadde weebuuza lwaki buli student yandibadde ayagala okukwata ku muvubuka ono oba omuyimbi ono amanyiddwa nga Victor Ruiz lwa nsonga nti babadde nga waka for some 2 good years nga bali ku social media most of them babadde ku TikTok kwegamba nga bayina abantu ab'enjawulo baba amaanyi bwe bawulira
eranga muri be baagala eranga be basalawo okufollowinga akati echondozanga mazo kuchikunyonyola nzikirizo boli yao ate nkutwale akubino ebirala ebipya ebizuse Pastor Bugembe ebibye sibirunji katubirabe Pastor Bugembe ebibye byayonone solva nyuma lwokuteka yo post na kubiye zisema biga natajimala yo na gamanti ali mu mukwano neyo luva nyuma yamaze post yene ngagamba I feel in love with my beautiful motherland Uganda and the power of Africa omuliro egwavude nanti comments tuandike tuzibulire ono yagambye my beautiful motherland wenkomyo kutegera nsirise bweche atomulala mu comment nayo ngayo na gamanti can you imagine the moment I woke up I checked all pastors media platforms to see if he has posted she anona gamanti but still olimba there is something hidden ngeraba mustiru tebakiriza anti pastor tanafuna mwagalwa omulala ye yavude na gamba haza oleka katubuze pastor abantu banji bavude nokubagana empawono ye naberanga akisusa na gamba tochisusa nawe kale kwegamba buli omuya badavayo na uwa endowoza ikuchichi pastor chavude na batira mudilo ono ye yagambye na ye pastor gwe osu gwe ogwosala wo obu negwo luganda lunsumbwe yeganye katugende kweddako naye musumba wange katonda tali kusonyiwa nze nkubulira mazima ono ye yavudde naberanga ayita mu comment section nagamba nti gwe gwe bakola ki siraba bulungi mu pegalu bindi zange gwe balobese omalosirike buli omu afe kubimukwata kono nagamba yi naye mukama egwanga lino olemwa okay katonda yabadde mwene ensonga era mu comments zezimu mula nayongera na nagamba nti I didn't have data. Have bought today to see you, but now my data yamukabide. Ono yenavao nagama. This will you marry me? Luzungu viki ulisome ubi. This will you marry me? Aha. Ono yenavao nagama. Nti pastor otandisa te which motherland? I hoped maybe the mother Viki nawe echo chiganye echirachiwa de chigamba are you Wilson stop confusing us are we not your kids ono ye navao nagamba nti totubuzabuza pastor umla nagamba pastor umla nagamba pastor tutwala speed asonga umla ye avude nagamba lengera embata babadde bamuita ko mugisha Mwakomeredde musumba Bugembe yonna gyali ajja kufa abalojja ono mu comment yesembayo naberanga ayisa obubaka bwenga gamba akale all the congratulations you have received that's why me personally I will congratulate you after ono nagamba nti which region I got those flowers pasta bonna ne bamukomerera mu ngeri endala asonga ate wetuddako ku mukulu amanyiddwa nga Dax Katero n'omwami Gerard Kiweewa bavuddeyo ne babeera nga bakolaborating ne bakola oluyimba olwatuumiddwa gwoma luno we don't know kikiddala kituufu kye bayimbyeko naye nga tosuubira kintu kirala kye bayinza okuyimba ku bano ababiri of course mu comment section yawo wansi awenjagala ontere endowooza yolowooza Dax Katero ne omukulu Gerard Kiweewa ssaabanywi kiki kye bafumbye of course olibu agamba guoma luno osobola okugamba kyo mukwano osobola gamba kyo mwenge nkale mu comment section wansi njagala mbere nga ntambulira mu nawe kale bwe tweyongerayo mwana muwala yagenze maso mu kibiina nalabwako nga asoma ali bize naye nga bambi akutte omwana we alina kumuyonsa mu kibiina bannange COVID-19 waleta ebizibu just imagine omwana ono ali mu class era ekibiina kyali mu kiraga nti it's a primary class bo wetegereza obulungi wansawo ku fro waliwo obuliri bw'omwana ono era just imagine nga teacher asomesa ajukira fewe twasomeranga ebiseera bisinga nawe olusi gye wasomera abaticha bakubanga engolo kati ono bamukuba engolo oba bamukuba luyi